Port tugitegera bulungi waliwo abantu bafa babeera mu byalo eyo ng'oba oluusi amawulire tegatuuka gye bali kuba tutegeeza nti nono yafudde blood clot. Munnayuganda etaaga okumanya blood clot ki ekireeta blood clot ate oba oli awo oyinza kubyewala otya. Tusazeewo tuleete omukugu olunaku olwaleero nga tukyakaaba olw'abantu bafe abafudde nga bafudde endwadde ng'ezo twagala twebuuze ddala ki ekireeta blood clot. Blood clot ejjeetya bangi babiteekamu ensonga endala enjawulo ezimu nga za byabufuzi endala oba oli awo nga za kunyumisa mboozi. Tulina omukugu olunaku olwaleero Dr. Mulamba twagala tunnyonnyole ensonga zino tova ku telefayini yaffe era nsaba agende maaso n'okutubuuzaako. Abalabi baffe mwenna aba BBS telefayina bannayuganda mwenna mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ate nyongera okubeebaza gye mutuusaako engalo. Twebaza Katonda olw'okukuuma baffe nga akyamukuumya mwadde obulamu bulungi. Twagala okwebaza emirimu gye mukolera Buganda awamu ne Uganda. Nsaasira nnyo abo abaviiriddwako abaabwe naddala enju y'omugenzi General Kech n'abalala bangi abafiiriddwako abaabwe. Njozayoza mwenna abalina kyemutuuseeko era mbaagaliza birungi byereere. Erinnya Nunda Ezra Kibirango Lukubo Mujulwa omuzira mpeewo era njagala nnyo Buganda ne kabaka wange. Weewaawo nja kukozesaako amatonotono Dr. Nunda endoza liyingenda okuba nga nkozesa mu nteekateeka eno. Dr. Nunda munnayuganda alaba telefayini yaffe ng'amaze okuwulira amawulire nga galanga abantu bangi abakulu ab'amaanyi abafudde abasawo ne bagamba blood clot. Blood clot kiki? Okugoberera ku kyetwayogerako luli blood clot. Blood clot kitegeeza omusaayi okukwata ekitole. Tujja kutuna ebintu bibiri bya njawulo. Waliwo ekitole okukwata ne kitatambula nekisigala mu kifo kyekimu. N'wabawo ekitole okukwata ne kitambula. Njagala kuwa ekyokugezesa. Tisinga oba ne pipe etwala amazzi nga mu pipe eyo mulimu ejjinja naye ng'ejjinja eryo ttono ku pipe eno ennene lisobola okuyitamu ne ligenda. Naye ng'ejjinja pipe eno erina bupipe obulala obutono obukola ki obuvaako obutambula mu bituli ebyenjawulo. Tugezese nti pipe ezo zivaako zitwala mazzi mu bimera. Ebimera ebyo bitafuna mazzi ago bijja kukola ki bijja kufa. Ejjinja lino we libeera mu musuwa guno omunene mazzi guno munene lijja kutambula. Weewaawo liyinza okuleetamu obuzibu butono naye lijja kutambula. Ekyeraliikirira nga ejjinja eryo liyingidde mu kapayipu ate akatono lijja kukola kijja kuzibikirawo walima okutambula. Amazzi tegajja kugenda eri kitegeeza ekitundu ekyo kijja kufa. Tulina tanka ennene y'amazzi. Tanka ennene y'amazzi waliwo agagenda mu kiyungu agagenda mu kinaabiro n'agagenda ewalala. Kati akayinja kazibikidde shawa tegayinza kukka. Akagenda mu bathroom oyagala kunaaba osobola amazzi tegayiika kyokka mu mwaka gyegali. Kati kankizze ku bulamu bwaffe. Tulina abantu bajja kukitegeera nti kyetuyita blood clot omuzungu kyayita VTE oba venous thromboembolism. Ekigambo venous kitegeeza emisuwa egireeta omusaayi okuva mu bitundu ebyenjawulo okukomawo ku mutima. Thrombo kigambo kya Lulatini naye tukikozesa mu lusawo nti omusaayi okukwata ekitole oba kitegeeza kitole ekiyimiridde ekikutubba ekikutte mu musuwa. Embolism kitegeeza nti ekitole kye kikutte ekitambula kiva mu kifo ekimu nekigenda mu kifo ekirala. Kakati singa ekitole ekyo nga bwe mugambe kiba mu kifo kimu nga kisigadde awo tetweraliikira kuba omubiri gulina obusobozi obukimenyaamenya kikutula ne kivaamu. Kye tusinga okweraliikirira kye kitole ekyokukutulako akatole ne katambula ne kagenda mu misuwa ate emitono ku jjo. Y'ensonga lwaki ebifo bye tusinga okweraliikirira mu clot ezo gy'emisuwa gino eminene egiri munda ennyo mu nnyama ze tuyita deep veins. Y'ensonga lwaki bwe tuba twogera ku clot ekintu ekyasinza okuleeta clot ezo kye tuyita deep venous thrombosis. Deep venous ebigambo ebyo byenkozesa bya luzungu nja kugezaako deep kitegeeza nti kiri munda nnyo. Venous gy'emisuwa gye twogeddeko. Thrombosis kye kitole kikutte so ekitole nga kikutte emisuwa egiri munda okusingira ddala emisuwa egiri wakati okuvanga mu kiwato muno okukkirira paka mu viivi. Kuba ne mu deep venous thrombosis tulina ebintu biri byetwogerako. Tugamba proximal bino bya luzungu. Bwe ngamba proximal kitegeeza nti kiri kumpi nnyo kisemberedde nnyo omubiri okulinaana omubiri. Distal
kiri walako okwo ku mubiri. Yes. So kati bwe ngamba proximal ntegeeza nti singa clot eba ekutte mu musuwa egiri okuvanga ku lubuto wano paka mu vivi. Eyo gye tuyita proximal. Yes. Okuva mu vivi okukka wansi gye tuyita distal. So ku kifaananyi okwo kuliko gwalaba telefayina osobola okulaba dokita nga batunyonyola naye n'ogerageranya okusinziira ku bifaananyi ebiri ku screen. So tetweraliikirira nnyo clot ekutte distal. Mavivi wansi eri. Kuva ku mavivi paka wansi. Tekitegeeza nti tesobola kukola ki? Kuleeta bulabe. Naye emikisa gyayo kuleeta obulabe oba okukutula bitonoko okusinga kwene eriwa waggulu mu kisambi. So nga sinaba na kugenda eyo njagala abantu okutegeera clot zino ziyinza kujja zitya. Waliyo omuzungu musannasayansi balamuyita Vacho eyasooka okukola research ku musaayi lwaki gukwata ebitole n'atukolera triangle kiki mu Luganda? Nange ekyo nakyakyannema nkyakinoonyereza nekyannema naye triangle ffenna tugimanyi bwe njogera efaanananga sumbuusa oba kangiyite sumbuusa ye sumbuusa. Yakola sumbuusa etuyamba okumanya lwaki ebintu byalabe bisinga okuleeta omusaayi okukolaki okukwata ebitole. Ekintu ekisooka kiyeyita endothelial damage. Bw'otunulira omusuwa gwo guyina akabubi akali munda oba ekitundu ekiri munda ekibeera omusaayi kuguyita kwennyini. Okay? Singa akabubi ako kabeera damage Katonda yakola omubiri nti bwe guzirabako ka damage konna gwanguwa okujja okukwata ekitole guzibikire waleme kukola ki funa buzibu. Bwe guzibikirawo ne wamala ne wakwata omubiri gujja ne gumala ne gukola ne gujjawo n'ako akagulumba akaba kazzeewo kuba jjukira omusu ogwo gulina kuba smooth, gulina kuba nga tegulinamu kantu konna. So kasa gufunako akasale nga wajja wabeerawo ng'akagulumba. Bwe wakamala nga wamaze okukwata bulungi omubiri gumaze okweddaabiriza nga bakajjawo yennomu. Naye singa ofuna damage eyo emikisa gye gy'okufuna blood clot ey'obulabe giraliikiriza mingi. Amazima matuufu ti ffenna twali tufunyeko ku blood clot kankyogere bwetyo. Oba okimanyi oba tokimanyi? Wali ofunyeko ku blood clot mbuuza lwaki okujjako nga gwe teweesalanko ku lugalo oba omusumaayi tegukufumitangako oba tebakukubangako mpiso. Kiki ekikulemera okuvaamu omusaayi obutalekeraawo nti bakufumisawo n'empiso ne gugaana omusaayi ne gusigala nga gukyajja? Clotting of the blood gye tuyita blood clot fe gye tuyita platelet plug ejja ezibikiraawo omusu oguleme kukola ki kuva mu musaayi. Kaakati mu normal sense ekyo omubiri gulina okukikola okuzibirira omusaayi obutavaamu mungi. Naye singa okifuna njagala abantu bamanye nti kisobola okukuleetera okufuna ki blood clot. Ze zimu ku ze tuyita risk factors oba ebintu ebyongeza emikisa gy'omuntu okufuna ki blood clot. Kati omuntu ali mu ddwaliro nga bakufumita empiso buli kaseera, bakusala buli kaseera, oba gwafuna ebiwundu buli kaseera, oba afunye accident kubanga omusuwa guba gukutuse endothelium eyo oba ogikoze ekyo gidamaginze kuba omusaayi gufuluma nga endothelium eyo bagikoze ki bagidamaginze oba bagyonoonye. Doctor, okusinza ku kunnyonnyolako under normal circumstances blood clot sijja singa omuntu aba afunye injury oba damage oba oliawo. Ekyo kyendiko kyennyini nti kasita ofuna damage ku kabubi k'omunda ak'omusuwa eyo paati emu yasumbuusa. Tudde ku sumbuusa eyo akabubi akeeru kaako ako kennyini kakati okalaba waliwo obugundi obuzzenga munda obwo. Kati njagala osooka osembereko olabanga clot wennyini weetuddeawo weziri wansi wonna omusaayi kwe guyita tugiyita ki endothelium. Obwo bwolaba obuyingiddemu ezo tuyita valves eza veins oguziba ne guta. Naye kaakati akabubi ako ye endothelium ekintu kyonna kisobola okuleeta damage ku endothelium eyo kisobola okukuleetera clot. Tugende ku paati ey'okubiri ya kusumbuusa yaffe gye tuyita hypercoagulable state omusaayi okwangu okukwata ebitole. Mulimu embeera nnyingi ezituleetera omusaayi okwangu okukwata ki ebitole. Nja kuwa ebyokulabirako okugeza kansa, abantu abali ku ddagala lya kansa, abakyala abali olubuto, abakyala abali ku family planning, abantu abalina sukaali, abantu abalina amasavu amangi mu musaayi, abantu abalina emisuwanga mirwadde, misuwa gyo nga si mirungi. Ebyo byonna bye bimu ku bintu byenyinza okugamba ebiyinza okuleeta hypercoagulable state.
naye n'okulwala ng'omuntu alwadde nnyo obulwadde obwa bulijjo ffe kye tuyita basinga bagamba infection naye ekigambo ekyo bannaye kiyintamya infection Katonyo wayogeddeko nga tugenda maaso niye ekifaananyi kyendabaawo ku screen bw'oba okiraba waliwo waluyogedde nti oyinza okuba n'ekitole nga weekiri naye nga tekirina mutawaana nabaawo n'ekirina obuzibu kyekiri ekitambula kati nga olaba ekifaananyi ekyo kiraba ekikuba buli wekikuba bwe kiti oba ne risiki ey'akagundi ako akatono okukola ki okutambula kwonna ne kakutukako ne kakutambula ng'ekitole ne kagenda ate omusuwa omutono kwogwo ne kazibikirawo ekitegeeza nti we kazibikidde okuvaawo okweyongerayo omusaayi tegusobola kukola ki kutambula tegusobola kutambula ate omusaayi gwe gutambuza ebintu ebisinga mu mubiri mu arteries gwe gutwala ebyokulya gwe gutwala oxygeni ku bitundu mu veins gwe gujjayo obutwa gwe gujjayo carbon dioxide gwe gujjayo obukyafu bwonna okubutwala bufuluma omubiri kitegeeza mu vein kasitebeera blocked bweti wali wonna wonna tewali kivaawo kuddawa ku mutima carbon dioxide bwasigalawo wabulabe nti oxygeni bwatatuukayo bulabe ennyama ejja kutandika okufa ofuna obuzibu so bwe mba nga nvudde ku endothelial damage nvudde ku hypercoagulable state ekyokubiri kyekyo kyotuwudde kyendwadde ekyokusatu ekisembayo ye stasis kyetuyita stasis kigambo kya luzungu nti kiregamye nga olaba amazzi agalegamye tegatambula embeera yonna eyinza okukuleetera omusaayi gwe kubanga tegutambula ku sipiidi nnungi esobola okukuleetera ki obuzibu obwo bwa ebutya abantu okulegama okwo okulegama ng'omusaayi gutambula kasoobo ekibali kyakavaako naye omusaayi nga gutta kati kloti olaba kloti eyo kyekoze etambudde bulungi nnyo yonna gyetambudde netuuka mu mawuggwe kati ogwo omusuwa gw'amawuggwe baguzibikidde kyetuyita pulmonary embolism baguzibikidde akantu ako nja kwagala bakakomyewo nga ngenda okwogera ku pulmonary embolism kuba kajja kunnyamba nnyo okunnyonnyola ku nsonga lwaki tweraliikirira kloti zino naye bwe nzirayo ku stasis oba omusaayi okutambula akasoobo bintu bingi ebiyinza okuleeta omusaayi gwe okutambula akasoobo nga ki bwe baba nga obadde mulwadde okumala ebbanga kitegeeza ojja kuba mu kitanda totambula tokola ki bw'obeera bwotyo n'omusaayi nagwo omubiri gwonna gugenda mu kakiyite gubanga ogwebase ne gutandika okuslowinga down kimu kibanga kikola kasoobo bw'oba otambula olugendo oluwanvu tugamba oli mu nnyonyi oba oli mu baasi ng'ogenda kutambula okususa essaawa 4 ku 6 tewali kuyimiriramu tewali otudde butuuzi kitegeeza n'omusaayi nagwo gukola ki gutambula kasoobo abakadde bano baba tebatambula tebali busy physical nnyo kiri awo babeera mu kuwummula abantu be balongoosezza naddala abanga bafunye accident ate abafunye accident babeera n'ebintu bibiri kisooka babeera bamenye emisuwa endothelial damage ekyokubiri baba bagenda kuba mu kitanda naddala bamenyesa amagulu tajja kutambula kakati bw'ogatta sumbuusa yaffe eyo omusaayi gutambula kasoobo omusaayi gwangu okukwata ebitole ate ng'olina ne risk ey'emisuwa gino okuba damaged eyo virtuous triad gye tutunuulira byebimu ku bikyasinze okuleeta stroke byetulya tujja bulungi kakati byolya bigenda kukola bitya bijja kuleetera sukaali bijja kuleeta amasavu mu musaayi abantu njagala bakimanye nti okuva ku myaka nga wakati w'emyaka 12 ne 14 otandika okukasuka amasavu mu misuwa gyo eyo sure deal wabula byolya ne byokola byebyeyiza byongeza speed gyoteekeramu ebintu mu misuwa gyo oba okkendeezaamu Dr. Nyonyodde bulungi bingi byotugambye naye bantu bangi badde balowooza ku kyobutwa nti oba oli awo kiyinza okuleeta blood clot tugenda kuwummulamu bwe tudda tugenda kutandikira awo Dr. Nunda nga atunnyonnyola ku blood clot ebibireeta ate n'engeri gy'oyinza okubyewalamu tukomawo tovaawo